Tujja kutuula to recognizing abaana bano. Even this obuwanguzi bwe batuuseeko nja kubwanjula mu lukiiko olwa Masaka City Council. Ekyo nakyo kijja kwongera okumanyisa abantu nti tulina ebitone ebyenkanidde wano mu baana abenkanidde awo. Noolwekyo kino kirungi kyakuyiga eri abazadde ate era kyakuyiga eri naffe abakulembeze. Nti omuntu bw'abeera n'ekitone osobola okizimba okuva mu buto bwe okutuuka bwakula. Era nja kusaba ababaka ba Parliament omubaka akiikirira ekitundu kino Honorable Mathias Mpuuga kubanga abaana bavaamu mu constituency ye abasitula abatwaleko mu Parliament. Ne Parliament lwe lukiiko olukulu olw'eggwanga bwe tubeera n'ebitone bwe biti ate n'eggwanga ne limanya ne li appreciating kituwanika. Zino za Uganda, zino za US. Tegeza baina tafali kene nyo yabada dokumenta. Mweyambisiza technology aliwo okulakulanya ebitone era mukikoze. We congratulate you for that. Ekirala ne musobozesa abaana okwekkiririzaamu abaana abato abafaana bwe bati ne bekkiririzaamu era kye tumanyi nti olwedde omusingi gw'obulamu bwabwe obw'omu maaso mumaze okugusima. Omwana ali wano mu gurupu eno eya Masaka Kids Africana tayinza kuba kirala kyonna oba tayinza kufeeba mu bulamu bwe naye nga etafaali alifunye leero ku myaka emimpi. Kati abatannamalayo tufunye doozi ez'emitwalo 18 nga city ne district okulaba nga ate kati mwe abaana baffe abato mwe muziwangula kiraga nti nno Masaka erina wetuuse era tumujja kuba n'etafaali mugendo tuteera ku status eno ya city. Tuwebaze okubanga abaana bamusebo bakumi efumye ate n'otatula ku bitone byabwe era tusuubira nti mu maaso eyo bagenda kuba ba ambasada baffe Masaka yokka wabula ne Uganda yonna.